Okukungaanya omusaayi mu masomero tekitandise biseera bino. Ne mu myaka gy'ensanvu, ab'ekitongole ekivunaanyizibwa kukungaanya n'okutereka omusaayi mu ggwanga, ki Uganda Blood Transfusion Services, enkola eno baagyettaniranga. Eno era gye baasanga Gen. Katumba Wamala, kati minisita w'ebyentambula, ne bamusikiriza okutandika okugaba omusaayi, ekintu ky'akoze okutuuka lw'yawezezza emyaka 65 okugaba omusaayi kwe kukoma. Nali ndi mu senior 2 mu Kampala, ne bajja aba blood bank ne batusomesa ku bulungi bw'okugaba omusaayi na ki kye kitegeeza. Kati okuva olwo nze ne nkitwala nga teeka gye ndi nti buli lwe mba nsobola okugaba nja kugaba omusaayi. Era on average mbadde ngaba emirundi 3 omwaka. Gen. Katumba y'omu ku bantu 13 mu Uganda abagaba omusaayi emirundi egisoba mu 2 buli mwaka, kyokka kino ebbanga lyonna abadde akikola na kwagala. Tewali ampaliriza neetwala nzekka kubanga kinsanyusa nti ka unit ako ke mpaayo kalina obulamu bwe kayinza okuwonya. Abe maama ali musanya oba abe mwana. Atubulidde nti emyaka gy'amaze nga agaba omusaayi akyenyumirizaamu. Kati nsuubira nti abantu 65 abakozesa blood group yange abandi badde bafa baawona. Ng'ajuliza obulumbaganyi obwa mukulu waako omwaka oguwedde omwafiira muwala we ne ddereeva we, Katumba agamba nti yayongera okutegeera obukulu bw'okugaba omusaayi kubanga abaamukuba amasasi baamuleka avamu omusaayi mungi, kale nga naye yali agwetaaga. Nagufuna, tegwaliko obuzibu. Ate naawe kikuyamba bw'oba ogaba omusaayi kubanga obeera ne kaadiyo ebeerako blood group yo. Kati senga oba ofunye ekizibu kyonna n'ogenda mu ddwaliro, tebajja kutandika kukebera ate blood group ki, bakebera bukebezi wali ku kaadi nga bagenda mu blood bank nga bajjayo omusaayi gwa group yo. Agamba nti kyetaagisa okwongera ku bungi bw'amaterekero g'omusaayi mu ggwanga. Kibadde kyetaagisa buli lujjo nobayo blood bank nga omuntu ali eggulu obalira talina ate kudduka kujja Kampala kunona musaayi. Nga kala moja tugenda kuteekayo distribution and collection center n'ebitundu ebirala. Ng'olwaleero eggwanga lijjukira abagaba omusaayi, akulira ebyokukunga abantu okugaba omusaayi mu masekkati ga Uganda, Mike Mukundane agamba nti omusaayi mu kiseera kino si gwa bbula. Tetulina shortage ekiseera kino. Mpozi oluusi tufunamu challenge ya rare blood groups, waliwo blood groups ezi rare especially za negative recessi, okusanga ng'omusaayi gwo bakebedde guliko ka recessa ka negative, nti bagamba gw'oli o negative gw'oli o positive, kati aba negative batera kuba rare. Atubulidde nti omusaayi guno nagwo guyitako oba okwonooneka oluvannyuma lw'ekiseera, na bwe kityo akubiriza bannayuganda okwongera okugaba omusaayi. Omusaayi guyina shelf life bamaze gukolektinga ennaku 3-5 guba tegukyayongera kukola. Mubeere mujja mweyongera kwenyigira mu by'okugaba omusaayi bulijjo, tulabe nga bwe tutaasa obulamu bwabo. Abantu nga kakadde kamu be bagaba omusaayi, wabula batono nnyo abagaba emirundi egisoba mu 2 nga basinga bakoma ku mulundi gumu gwokka. Sandra Nakiwala, NTV, akawungeezi.